Mbala msiza ako banyaba nebasebo mwenna buli mujo sinzira okula katambi kano kwetola ensi yonna gyebuwongedde gyebuzibye ate gyebukedde yonna gyemwagenda okunoonyeza ekikula magali ddiba gyemuli essaawa zino mwebale kulaba butambi bino mwebale bwagala mwebale bubeerako mbaagala nnyo temujjanga okwo bwe mmala obabuuzaako togera kuyita mu bwangu mbagenda Batuma eyakatuuka yenna nkusaba ontambuliza akatambi kano kye tuyita sharing. Information etambula etuuka ku muntu wa bulijjo yenna eyandyetaaza okiwulira. Olina option y'abantu 10 sharing nako 9 ng'okozesa either we messenger oba WhatsApp. Esigadde emu ogiteeke ku akawunti wa page yo. Ogisharingireko ogipostinge nti lumbuye live problem muli mulange mengo okirikinge on yesigaleyo eri. Abatayinamu access ku mugugiro ku page yange eno akawunti aba asobola okulabira ku akawunti yo oba ku page yo ne tuba nga tugenda maaso bwe tuba tambuza information. Bwe mmala basaba okusasanya video eyo ŋŋenda kusaba nnyabo ne ssebo ompitira abantu bano wammanga. Njagala ompitire Yoseli Tibahabulwa Museveni abale ku video. Njagala ompitire Uwasanya Kawule Charles Peter Mayiga Ssalunga Mulenge njagale ku video. Njagala ompitire David Uwasajja Apoli abale ku video. Agnes Nabaloga, Sara Kagere, Kiwalabye Male, abalangira n'abambejja, basaba ne banaava, basajja ba Kabaka b'amasaza, abamagombola, abemiruka, n'abokubyalo, mwenna basambire ku video eno. Abasigadde mujja gisanga busanzi, nga mazo gishyayinga. Video yaleero nkambwe muko, gw'abadde ayagala okumanya lwaki Mayiga afulubadde Mmengo. Akangabidde Mmengo lwaki Museveni amulemezaawo nga naki basubiza ku lwakutaano. Funa akatebeko tuula ne ssaagala onyumire bw'omu njagala oshalinge video eno kubanga katandika butandisi. Bwe mmala okutuma okushalinge video eno nsaba omuntu gwe nsembeza akabadde kakodyo. Nsaba omuntu yenna aliraanye Ssaabasajja Kabaka Rwanda mwenda Mutebi ow'okubiri. Nsaba omunnomere kutu omugambe nti muzzukulu w'amazigero mbu yatumbudde. Ayina ekyama ky'abadde tamanyi ekyama akirese bulungi nnyo akigamba ensi akigamba Buganda. Gowe namuliko mushyalingira akatambi kano oba okalikodinge kamutuukeko bulungi nnyo ategere ensi mwali biki yali tamanyi na biki bigenda maaso mu Uganda ne mu Buganda. Njagala muntangira wano Director KCCA Dorothy Kisaka Semu ayi Boss James Birungi Ede Katabazi Christopher Damolira Muhoozi Kanyamugaba abakubasembyayo mbadde mbeetaga abeerewo. Kale ndowooza njagala tutandike mazo kubuuza njagala tutandike alright kati out of the world sigenda bawa kigula luji wadde akalowoozo njagala tutandike video ya leero mu butongole bwayo naye nga lekyo nagitandika nsaba twala okusaba kwange officially kugende eri bonna buli munnayuganda yenna azaalibwa mu Buganda akulidde mu Buganda oyinamu ettaka oyinamu ennyumba oba oli Muganda, oba oli Munyoro, oba oli Mutoro, oba oli Muki. Kimanye entabiro y'obulamu obwo n'ebintu by'okoleredde ebbanga biri mu Buganda. Ng'oli mu ggwanga lya Amerika, oli mu ggwanga lya Canada, oli mu ggwanga lya Bungereza, oli mu European Union. Ngenda kusaba n'okutandika olwaleero. Nkoze video ziringa obugulu bw'eggongolo. Nga profiling omusajja gwe bayita Kiwasanya Kawule Charles Peter Mayiga. Omwami ono, State Mafia, era ali mu parallel regime eya Museveni, era ali mu branch etudde Mmengo. Ebikolobero by'okusengula abantu ku mataka okutunda amataka n'okutta abantu abinamu omukono mu buvunaanyizibwabwe ng'omuntu. Njagala kusaba buli muntu yenna asobola okuwandikira embassy yonna ng'oprofiling omwami ono mutandika okuwandika embassy. Muwandikire American government, muwandikire Canadian government, muwandikire British government, muwandikire European countries zonna muziwandikire ku musajja gwe bayita Mayiga. Ebifaananyi mubirina video zimu zina ku mitimbagano ng'ayogera ebigambo ebisapootinga gavumenti n'okunyigiriza abantu abali mu Buganda, mu Uganda ne mu Buganda. Njagala mukole kye mukibayita profiling mulimu profiling muteekeyo. Ebibogaga ebisinga obungi mbimanyi wabitadde mu kaseera mpawe kaaga buli kimu kiteekeyo. Ngenze olwaliro ngenda baleeta kiruta Memorandum of Understanding Mayiga gye yasayininga ne Museveni okusaanyaawo n'okumenyawo kwa Kabaka wa Buganda nga yamaze okufuna mbyayagala. Alright. Tugenda kitandika tutya kubanga yeetaaga obudde n'obwongo omuntu omunafu ndowooza ojja tusanga ya omuntu omunafu ojja tusanga nga tukikwata mpola okusookera ddala kansooke mpisewo ebintu bino bibiri wammanga mangu nnyo kansooke mpisewo ebintu bino bibiri wammanga mangu nnyo
Bodoba kanja mbumpere presidenti. Abulia bulu njimyo. Mani nti mukama wange oli mukosefu Mr. Robert Chagwanyi Center. Ndebuno baka njera mbo kuweleze. Obengo kumanyi. Nti enteka teka zaba antu. Aba kujamu information ni bajidiza government. Mchino mwenza na kufangobole kutoka ko. Ndi wano kutekezo renda kura sande. Nti bela mwegende za nyo. Nti government eyonge demu kukukesi. Kukutele duwa ko. Erango unaku olwa leo. Ekitongole kya Chiefness of Military Intelligence. Chukuru wa James Birungi. Chisinka ni abamu kwabo. Aba sindikidua. Ogendo kuchima. Ebiko zisewa mkubega. Nekuguna omurundi. Abantu beba sindise. Bakulise ne peni. Ezi kuata ebifananyi. Sako ezo ezi recordinga ama ulile. Uwa ama robozi. Message egamba wete. The noob spies came in person and others sent representatives for fear to be seen and detected by their targets. They have taken 66 security pens to monitor Bobi Wine, Noob headquarters, Loop, Whips, and genuine opposition MPs upcountry, Bobi Wine diehards, and opposition figures. Mwabufu unze bangami yukotegeze. Ntiba mbega abakulida mchivina cha national platform na abakulidaanye. Amote basi wande kujia mwabuntu wabula basi indise abantu bagwe. Ngabote bagala bategera. Okujolu wale no kuchivecha semu wae. Wabagenzo wale kuchivecha semu ngate bagala bategera. Ngabala bawele duwa ekaramu ezechika echawa. Guzine ezina features. Oba ezina ebintu ebiku watagana no kubega. Ekaramu kaga mukaga. Zinongazigi na kuzisiwa mwako kubega. Okubega kuchivecha nobu. Okubega leader of opposition. Okubega abakulu. Mu offices mu parliament nabo abatuufu abali mu opposition ba MPs ne bandanchuka chuka abakulu mu government mu ruda oluvuganya peni zino zikwata bifananyi ebitambula peni zino era zikwata amalobozi kati mukama njala kotegeza ona woli omuntu yenna akoletera ajja mu office yonga ina peni ezenja ulo ngazza okana kuza ndo zetumanyi kitegeze pesi spendi zezo ne baba kitage mu office yogo ngatomanyi bajitage mukakumbuke bonobera mu peni. Peni ya sulo kubira nge transmitting a direct all information nge kweke njini wa yugira nge yuwe furumia marubozi nge tuwala somu kule mbeze nge kato kutegeza echo nacho obere nge okitegeera mubu nambilo nechi na chichi na wano kakafundikida nacho chitegele tuve wano ndoza nacho kakachikutegeze okitegele nacho tuve wano lumu ndoza chili wano mbaibuli yange chili wano lumu nacho chitechi vyo lumu. Alright. Nendoza nachikola kuna ku oroksatu ya nachileta kuna ku oroksatu nenga cha ya kwelinda nacho nachileta kuna ku oroksatu kati okantandike ne information ya tulese bulungi nyo butyo banyabo ne basebo mwenaze mabola musimulo ndi okukubira kasmeti ndi bulungi mo sharinge video ino video yalo ya anja ulunyo kubanga njagala buli omu ajiberako abenga ategede chichigira maso mukso kiradara njero kuwebaza mwenda bango beredde ebanga lyo nanga kula program imuli mbulange bengo nage je netu manga simanyi nesanga njikoze nti ebadde ekimyanso n'ekimuliso ekyokumulisa obuganda geje bali bagenda obusanyawo n'okuba nti bali bagenda kusanyizibwawo nga teri watu ategedde kati mu bufunze njagala tutandike program eyaro tujitandise tutya sagara baluisa mwena abaganda n'abatali baganda nga muwangalya buganda mumpulirize bulungi nnyo. Buchanga uwa kama kabuda mrukuma renda chenda mue satu. Wapade uksu mwazi wakunji mboganda. Niba nachi guanyiza, abade bajabe guanyiza okubira mu mengo. Ngokusingi la dara. Eja janga akajina natufukile mvunza kati ya natufukile kansa. Wasanji chanisi pita maiga. Karo ligabole ingeja. Omwami ono mkukutu. Yasaini nga chetu itamemulanda of understanding. Endagano. Abasingo kujimanyi mulu jibaita memoranda of understanding. Endagano eyo kukiriziganya wakati iwe ne Museveni eye cha manga tebajimanya jimanya. Oluchiko lwa Buganda terulina ako kopi. Abajaji afabika abataka tebaina ako kopi. Saba sajia kabaka taina ako kopi. Wabula Maiga aina kopi. Ne Museveni aina kopi. Kopi inaliku semu aize kopi statu.
Aba signing memorandum of understanding kwaliko Charles Peter Mayiga ya signinga yali wo ngakalabala ba kuna kolo ya go Twitter high witness yali David Wasajja ya signinga kulolo olulangira sako ne kuludda lwabataka kanso kuludda lwayo seriti bahulwa ya signinga kwaliko yo seriti bahulwa neba general ne general Salimu Sale nga head of government business memoranda move understanding sikira jiba sobera yonna wobona nasobode okujjamo ebyo ebikusike ebigendo batisa olwalero ngenda biba somera buli omugenda kwata ku mutwe na ye njagalanga sinda tandika ayogera omu amagamaga ayogera omu akola ki amagamaga kansoke mbaza nyira katambika no kadda chika musambu zokka ne kansoke kanoko ka kansoke kano deni njoke mbaza nyira kali akeda chika musambu kansoke mbaza nyira kano mukategere omwami rwamboza musebenya akoze sana ye wakana president aliko yagulira nze chazi kuta Mayiga omwana wa Nalongo nze mtano wa sepiria mukasa Nze. Obatekere ndi. Nze. Waliya ndabange ndi bota zineze mwawino. Ezira muzibwa. Mbula muwendo ki. Abantu bamanya muwendo gwange. Aga nguzaki. Kuterewe chika au. Ansa zole jidia mwesti waga. Nebante kamu kasona nebampa kakabasa. Obaka kutia. Nze chazi kusa. No gonda. Nafsiri tugondira mu. Tedda. Aha. Ako kamu. Tugenze koko ndo kamba zangire kali. Ngabo yarangiridde olunaku lw'eggulo mu lukiiko. Kachikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga olwaleero akedde makago gwa pulezidenti. Okukima ebyapa bya Buganda byebanja gavumenti ya wakati. Took the decision that yes, originally they were for the administration. But I could give them to His Highness the Kabaka as an institution. Kirungi ndebi bino bivuddeyo. Katugendu vietekeleza tulave Tujababu ulira Ya wana wa Yibiso vodo kufayo Atikila abada weleke duwa kumurangira David Chintu Wasajja Minister wabia maulide Dennis Walusimbi Atenga yu makaguba president Basi senkanya yu kabacha za president Museveni Saba waleleza wa government Fred Ruhindi Na baba kaba NRM wa baba mbuganda Katikila tegeze zanti motoka ya sikaba kamtesu woku Bili ya Rolls Royce tibajiba wade Kubange nsonga zayo zichetikilezi buwa Motoka tibaji tukua sada Rolls Royce President ya gami tibacha ya tegeleza Balalevi chifaku Wana amani wa jajitu kwasa. Katikiro Mayiga, ilaga matibia pibiwa wele dua, biya kuwewa Buganda Land Board yungiro kubieke ninyo babi tufu. So therefore, I expect the peasants to be treated now as before. Once you are there in charge, you should treat our peasants the same way as we have been treating them. Molida kagamba, once you are there in charge kankaze yo katono nyo once you are there in charge you should treat our peasants the same way as we have been treating them. Alright. Kati mbutongo le banyama nebasebo video eyi mulimbulango lwa lero etandise tutandikide wa nga sina gina kumemona na above understanding musoka muulire omu kubalangira abakuru chakugamba video ya mulangiro ono yagenze kumikuta gisingo bunje sina jiti matanje ala mujulo kozeleda chiko musangu simbole mona nda kumpa understand moja tegera ayogero omu amagamaga njagala musoke muulire ebigambo byo mulangiro omukuru ono then simbole mona nda kumpa understand yimugenda kutya Yes. Kati wa Buganda ye mulabi wa kabaka wa Buganda Buganda ya temetemye ebika Uganda ya ncha kati kyo nakole koti yeyo byo mwe dilo lya kisekwa yali ino kwanjula justice wasike wa saba sajja najanga ngo babataka abataka mbaina ku list this time bonna bazago bali bada bakula mu nebike ebi ebiri kati kye kintu ndikumenya yes sir this man did the can take mama take him sorry oya lusijja ko ebike bizze bigobwa hey kati mukaseera kana akulaga nti atwala ganya fumbe Ilari libu bi okuwe mabega mchanga jambu yinza jari kemi ya kakumi Kukuba fumbe Mange fumbe Gezi nyori nansa angwa Yes Tilinda kuk-
kuhira kula wakawa kanga bugi ina nebuwe kalito nebugi ina ngaji mkona chi kikulaga kakati echo katikilo ajifira ko obula mwe mwona nichipati mkashira kano wetu ugelila efumeri ina haba kulembezila ina jeja ulusi ni mbilo zancha yusufu numla kuyateka unga iyo uwe kuyareta atani wasiga ngati mbulombo lombo kwa Buganda uwe siga ya lopo mutaka yes kakati aleta alantu nika lopo msango nika singo msango nika leo nika kuna viva kozi oyo ye katikila hali wakati yes sir echikei chile lechi ya teka mbuzi onoru kwa veruli naba hawa kule mbeze babiji ya tuli kubika vinasa vinasa angwa vinyala kusoko kute mate me ya nendu kwa vali wa mtu wala ya mavega niliku mao ya nchima ili mwaba kule mbeze hawa wali wawe bila no weka wala ya nabili kumulembe kwa maika nabili kumulembe kwa maika iliga chicho utawulide chicho uundiga tuida vinomu na afiru wa mlamu no, neja ya trumfu yes nabako mlamu na abu fila nsara yaani ya mayega dilo ya katikiru dilo ya katikiru yes yeri kweze vinobio na ekobe na muama lili nama kulebeza hapa babili uri ya tuwala nebi tuwila nebi hapa neta kabiyo nana habituwala ya nsara ya mayega tugene pasu mbubu ye kulebeza kaita yes na yuka nama kulebeza babili enyoni na kinsige ina makulembeza ala babili elena uwe bali ensene ne ina kalibara lika mugalula ina mulembe kwa mayega empolo goma ina kipuchechimu engabi emamba emamba ya ulamwe ya mwa yes bachili kati menye chinde kechi Uganda ya ncha ndu waka waka Uganda chitone ndebo nchitu kundu ulamu na mpisa abata kekiwa chisobola kubanga abata kwa batu la wansi abata kwa tanu mbabili wa wandi kibarua ni katiki wa kumugo vietu mkuhoye ili waiza kudamu kubera hatu wala bade ni waluwa nitipi jiwa soro ukula kene tisa tafijia yu kumansa nyo ntungo kukenja yes. Na hiyo wanga wala nitipi jiwa soro ukula kene tisa hati yu kate soro mbako lako ntisa katisho chikula gani nti bataka echi watawanya chili echi buntu ulamu na mpisa Uganda ya ncha mbili zonu yu ulangira zonu neza masikama kawasoka ziwede woku mrembe mbili mbili na ama siro agaba seka waka wena basoka ziwede woku mrembe kwa mayega kaika sene Buganda land board basa na basazi poloti bako la batime yu la batuwe mefula wadika kanadivanga Uganda ya ncha kasitobe ila mugezi noga mati nyo tibite kedua kule mbwaka waka wabu ganda echidako waito mwezi kumunga bako lete laba kutola laba kutu ya chisekwa kutu ya chisekwa mundono ya mbwaka waka wabu ganda tegi tete kedua kufunana mungu ye nanga mutaka ekoti ye evunano umutakiri yaji yes ita andikira kulujikunju eyo koti uluja eyo koti ulunyiriri eyo koti umutuwe eyo koti esige eyo koti akasholi eyo koti ele koti ye wele melelua izuzo nache zizenga zisala umusahunga zile melelua ekoti edake seba ye aliwade supreme court ya saba saji kwa waka wabu gana ahita abataka batano na alagamba mungye na ugunyigo wawa wabila ni uluja nibadayo ni kubutaka mpaka nibadamu nibanonyeleza nibadita na ye ya mayega kwediyo liya katikilo tetuma njiri yava chovula mamba gamba anti eyo rumberu watila gevewe nene Uganda ya ncha mutebi yono yenyini yali indakile ya wamba norubi yorwe yes yorwe kasumi yes nga gamba simu wana wamutesi nga niyati ni mutesi halikochi question kati ebi ntu yon nawa niliyaka wakaba Buganda mkwata kunansa angu ya kuwa obyeza tugeda kubidja yu tugeda kubiyogela nje sifayo ugeda yu tajengezi provided nge vipo vipute mchi kuwanga uliyali badaga mati ne ya galiza mkute kuchangi ne ndi mchenda yes. Kuwata mchenda ni kuyo lulangila kati alantu mabuza abuzi gwe bintu bingi ngana ye embele ni mwaka wakaba Buganda yeyo infu tosobola kuhuli langa kakute kuwa lusi ndi ya kuwe chivu nguli yanga bakute kuwe mambe ya kuwe chiwu nguli yanga bakute wenge ya kuwe chiwu noga mati gotundo okakanya oli bulungi gwa woli oli sefu Uganda ya ncha asirise afa na yogeda akola ki afa katika tuogere tufune ki mungu byo arandu bano nadala bakatikiru chivumbe kibi kisikire eri obaka bakabwa Buganda kusinira bibakoze bojana otelea na ugamba mkamera nti Buganda bika mbili omwachi wolina mbili echo chitu hati nocha kumache bika mbili teka mawa kule mbezi bameka babili babili ewe ye solution obo otabula otabula obo kakati umulawe wa Buganda ya wesi ni matu alright obo ndetu ina butono chechiba denge chikwaroji cha program ya alero
mwenye nukusomila mwumulanda of understanding nda gano jemba somede ya kolonga higa ne Museveni akatambika tandise munda gane eno jetuise mwumulanda of understanding maiga jia signing nga awamba owa kabaka. In fact program yewa jita njumpangisa awambi randi rodi program yewa jita mpangisa awambi randi rodi munda gane eno maiga jia signing ne Museveni sako salimu sale egamba weti kuruwa maiga nebilo ozo vye sako ne David Wasajja neba gamba okula ebintu bino bonna nda gani ya saini kwa maiga David Wasajja anga karabaraba kulio ulangira ne orchiko wabataka ya David Wasari Musare kulio ngo mkulu atwala ebikulwa ebya government ne Museveni nga omufuzi afutubade kwa gwanga ya Uganda nda gani eno mtandikide kulupakula namba mwenda page number 9 kumemula mbagai sigenda jiji ayo na nze nagyemo bikuli mugendo kutya. Memorandum of Understanding natandikide ku page 9 yesoma wete nti wajja kubera wo mu Buganda gobaita supreme leader of Buganda wajja kubera wo gobaita supreme leader of Buganda endagaane no kabaka tajimanyiko wabola ya maigai yaje bagira supreme leader of Buganda ne kugamba nti ono supreme leader wa Buganda ajja kuba nga omukono ku ndagaano eno n'okusayininga endagaano eno eya memorandum of understanding era endagaano eno ejja sigalawo ng'ekola wabula singa abagisayininze ajjibwawo endagaano eno ejja kuba tekyakola singa supreme leader ava mu mbeera entuufu oba enkolagana entuufu ne yoseriti bahabulwa ne gavumenti yawe endagaano eyo ejja kuba ekola ki ngavudde mu mbeera entuufu ekolaga nabo endagaano eno ejja kuba ngeyimirira okola nga bwe yasayiningibwa Ssaabasajja Kabaka tawandika ku ndagaano eno tagisayininga ngako ulira egamba bweti so in this case the supreme leader decided to chase away the so-called prime minister Maiga. The agreement will cease to work and the kingdom will be no more. Yenda ganeyo. Tuchari muka wae, tuchari kupeji na abamuenda. In this agreement, all Mengo ministers will be paid a monthly salary on the taxpayers' money. And each minister will be earning 5 million Ugandan shillings per month plus 2 million of fuel plus 2.5 million for medication and other facilities or facilitations. Bizamu chitegede bulungi. Peter Maiga will receive 18.9 million per month as a salary. Yengo omuntu. Then the supreme leader will receive 5 million per month as a salary. Sente hizo mujukira bulungi nyo Ssaabasajja Kabaka ya mba Kabaka bonna abali mu Uganda yagana okukwata milioni za Museveni tano zimasasula mba Kabaka bonna na yes sente zino on a monthly basis zivayo ani azifuna supreme leader Maiga ya azifuna vidi yetandise abagambi yetandise Maiga buli mwezi afuna milioni 18 bwe mitwalo 9 ngo musala atera Kabaka mundagaane eno Maiga yawandika yalina okufuna milioni 5 ngo mukulembeze wennono wabula Ssaabasajja Kabaka sente ezo yazigaana sente ezo Maiga azigye buli mwezi n'azigwera mukwongerako ku sente Maiga zaafuna Maiga afuna kituyita special offers nga zino zimuwewa oyo aba ali mu budde omu office nga kati saazo yafeese erimu omukyala gwe bayita Ruth Karaje era nga special operations fees and occasions ezarengingi wa Maiga mu Mengo ku lwa gavumenti ya Museveni zonna zisasulibwa wakati wa milioni 5 ku buli 10 hehe omusajja akola functions to functions zonna ziri ku budget ya state house zi twala wakati wa milioni 5 ku buli 10 functions zonna ze mutulwa abantu be Mengo ngate mayisere je ziva ziri mu ndagane mwana bo understand uza mutegedde olwa lero ku sente zivo buli Maiga lwakola kituita retreats buli lwakola kituita medical camps buli lwategeka seminars buli lwategeka conferences leadership trainings
ne emisome emirala jonna ne camping zonna ziva mu state house nenga zino zonna retreats medical camps seminars conferences leadership trainings zonna zino buli bazigenda baba somesa kitambo kimu government ya msemete na kuvako ila tunajiwagira mpaka kuulira bobi telicho baba somesa cha Buganda kimagezi kubanga eno project mayiga aino kubanga jibezawo okubanga etambula ngabo ina okubanga etambula uliza bulungi nyo. Mundagare eno mu jemba somera kati. Kati tugenze ku page namba mukaga esoma wete. Mayiga ku page namba mukaga mukawairo namba 7 kasoma we kati. The Supreme Leader will not have any special status in Buganda. And designated areas. Wulira wulungi nyo wano. Kupeji namba mukaga. Kuparagrafu namba 3. Esoma wete. The Supreme Leader wa Buganda. Sabasajja Kabaka. Will not have any special status. In Buganda. And designated areas like. Maruku sangula kakuyo. Irasidi unakati. Boli jomo yebuza. Luachi. Embili. Amasaza. Boli chimucho nechila Buganda. Ne heritage yacho. Chisanyi zibuwa unga majigata nyega. Ngelata inachakola. Chili munda gano wano. Saga la mbwana mkwate majambi ya sawa zinunga sinda marida vidi yeno. Njega la mbasumere bulunji nyo. Motegere bulunji nyo. Yesunga luachi nti. Nechiwumbe cha first president wa Uganda Ssekabaka Frederick Luwangula Mutesa chajibwa ku Equatorial Hotel nechijibwawo nga first president nga mengo techogedde nze nabayo kirabisa oluvannyuma ne bajjambo bakiriziganyiza ne mengo ne Kampala Capital City Authority chajibwa ngo olugudu tugenda kolebwa kubanga kiri mwene endagano jemba gambye page number 6 paragraph 3 mwechiri muza mwechitegedde bulungi kati pambi basomere page number 6 paragraph 3 says that the Supreme Leader will not have any special status in Buganda and designated areas like special status ebibumbe musabasajja Kabaka nechitawe kati designated areas zezino wano wamanga nga akayanja kakabaka watu nebe bakatte sawa zino bakakutte bakamalawo mayigata nyika kubanga Museveni ayagala kaveewo mu ndagaano Kabaka round about kungalabi by all means before the end of this year or the beginning of next year nga tetunatuuka mu June engalabi yeye ino kubanga evuddewo kino mayiga kimanyi Wasaja achimanyi, Salimu Salah achimanyi, Mohoza achimanyi, Bisaka Isa achimanyi, Chiamani Walubaga, LC5 achimanyi. Mwena njagala mwonjuli ya baita kongalavi, engalavi yeyo ugechi webo ndabu kone dua, ama inja Jennifer Musisisi makula gare kasiri yeko, gondaga kone dua, mkusoo kawali bagenda kugazi yao, nechi gendo kugazi sao kujao ngalavi ya kubanga inaji yao by all means kubanga, eyo sizezimu kustatus maigazi ya saini inga, tugenze maso. Kabaka loyo mayo okuva ku bulange okutuuka ku lubiri emmengo ebigenda okukolebwawo gye bujjako mujja byewuunya Kabaka's laneway era lye kkubo Kabaka lyaddayitamu nga teyeetoolodde enkulu ng'eyo nayo bagenda ogijja okitegeeza buli muntu yenna ajja kuba ayitawo Museveni kye kisinga omuluma ekyo nakyo mukiteke bwongo bwammwe. Kabaka of Buganda, he will not have a right to wear. Sabasajja Kabaka wa Buganda, tajja kuba na buyinza oba na lukusa lumwerulira kubo
nga abantu abalaba mu government bwafuna olukusa olubeerulire ko era asobola okusigala mu jjamu ng'omuntu wa bulijjo. Tugenze maaso. Mu ndagaano eyo egamba bweti. All 12 sub-tribes in Uganda shall be recognized by the government of Uganda and shall be autonomous in Uganda without anyone questioning or asking question. Kuzamu chitegede bulungi. Mwichitakete bulonji. Yesu nga luwachi saba nyara. Msebili ya motekao. Natekao ili saba luri. Msebili ya motekao. Natekao ono owe kochi. Na motekao. Walu ono owe sese ya liyajia. Jiaziki lila sama nya. Owe sese ya liyajia. Jiaziki lila sama nya. Navala. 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 Bari munda ganeo. Kugenda maso. Okusinzira ate bwe mbalo basomera kano akasabu tribe kanzire wali ku ngalabi ya Ssaabasajja Kabaka obala unda bawo Ssaabasajja Kabaka waitira mu butere buna yayambuka je bujja ko katono engalabi ene egenda kujibwawo era state house ngekolagana Kampala Capital City Authority ne si iwa Kampala oba isi wa Kampala bisaka bagenda kukula gana okulaba nti babuzaabu za baganda kuluna kulu bagenda jijjawo mayiga ajja kuba yafulumye gwanga ngataliwo omuntu yenna nali presenting amengo mukujjawo engala yeyo ajja kuba akola kubiragiro bya mayiga jinga mayiga ngataliwo nenga idi ajja kubawo neki amaliwo baga ajja kubawo ngengala bino jibwawo mulinya lyo kugazi olugudo olwo n'okulukyusa nenga te kikulu akatnyome ekitufu kinti bagenda kujjawo ngala byeno ne special status eyo mu memorandum of understanding yembasomere sawa ekyagenda maaso mpola. Teacher, remember that about understanding. Munda gano mayiga jiasaininga Museveni. Ngane kaba kataina ako, kopi. Ilati yawe wako kopi. Erange soma tisinga mayiga anyenyeze wako. Obuganda. Obujokoma. Yesonga rwachi boyono. Abagambanti ye. Kakonge kako kubo. Bukata kona magenda. Kakona amada. Tugenze maso. Teri obuganda. Aina kopiyanda ganeno. Kabele Ssaabasajja Kabaka. Kabele lichikulu obuganda. Kabere olchikulu abalangira na bambejja kabere olchikulu abataka tipaina kopi eno mo kopi eno era eyendagaane eno ewa mayiga obuyinza bonna okwe presenting anga Kabaka as long as acha yogere binyanti ye Kabaka yamulonda era mu kwetwalanga Kabaka yensonga lwaki omukyalo ono agenesi nabaloga oba agenesi nabawichi tava ku lusegerwa mayiga oru abajuliriza kiri nti Kabaka abira ni lubuga yensonga lwacho notava nani na Agnes Nabaloga kati na Agnes Nabaloga mundagane ya acting nga ngani nga lubuga wa mayiga yensonga lwachi omwami ono buli kaseera presenting nga Kabaka tugenze maso ngabwe bagambie nti kibujja katono Buganda ngo bwa Kabaka bujja kuba tebuchaina special status
muno mwemuli emboga ezama saza nobu taka bwebika byonna. Kati wano wenjagala buli muzi zukuru wa Buganda yenna abalangira n'abambejja. Wetwogerere sawa zino embuga ezebika byonna ziri mukusaanyizibwawo nga ne victim eyasembye y'okubeera yabadde yakika kya nnyonyi nyange. Nenga bino byonna mayiga bimanyi biri mu ndagaano wabula tasobola byogerako. Bino byonna biri mu ndagaano mayiga tasobola byogerako. Eyo trakita gy'olaba yaleeteddwa ku butaka bw'ekika ky'ennyange. Ttiimu eno gye mulaba trakita yiino evaayo. Trakita yeeyo evudde ku saiti enjogerera trakita eyo ekwatiddwa. Ebyo byonna biri mu ndagaano. Obudde tulina butono naye njagadde obbalaga. Eyo yennyonyi nyange weyimiridde essaawa zino ng'obutaka bwayo bwasendeddwawo. Bino byonna biri mu memorandum of understanding Mayiga gye yasayininga ne Museveni mwe gye mutamanyi. Ennyanja Wamala etudde ku bugazi bwa sukwaya mayiro 97 era ng'egabanyizibwa district 3 okuli Gomba, Mityana ne Kasanda. Eno eriko emyala 26 era nga bangi beeyimirizzaawo mu by'obuvubi. Kyokka kitegerekese ng'envuba embi bw'ebadde efuuse abaana baliwo ku nnyanja eno ekyawaliriza akulira amagye agalwanyisa envuba embi Lieutenant Colonel Masef Kahirwa okusisinkana abavubi abakolerako. Tetuzza nga tulwana nammwe bendeta n'abaserikale baganda bammwe baana bammwe mukwatagane nabo mubasako. Ebyonna biri mu ndagaano eri okuggyawo Abaganda buli wamu balina okufuna ekyokulya. Tukyagenda mu maaso nabage saagala munyiige munoonye omusajja ono ng'obudde bukyali. Saagala munyiige nkyabazzaayo ola mujja tegeera lwaki mwalwawo okujja omusajja ono kuba eno endagaano nali nagirinda dda. Mpeka dakika kamuncha ine bila bya nonya nebi singo mungi bya nana biba wa just mbadde njera batageza nti kulicho nechi genda maso ku mbuga zebika ku nsibuko za byo na chiri mu memorandum of understanding watu wa Museveni ne Mayiga okubanti basanyawo ebintu ebyo nabyo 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 nda kati wanteri chika chigenda sigaza buvona buddo bwacho byo nabyo mu ndagaano eyo. Olunaku lugenda tuuka nga mailo ya Ssaabasajja Kabaka eriko gye muyita Kabaka Njagala nga buli kibumbe kyonna ekibadde kikiikirira ekika kya Buganda ng'ebibumbe bitandise okubula kimu ku kimu nga bijjibwawo nga bitwalibwa state kubanga oluguudo ono baagala dujja nga bwe lulina okuba ekyo nakyo bakisaanyeewo. Mayiga ne gurupu ye eri Mmengo eno extension ya NRM ekola emirimu gya Museveni ng'etudde Mmengo era mu ndagaano eno y'ensonga lwaki omusajja ono akola pulogulaamu za Museveni ewaka ne mu kibira gy'abagenze. Mwenna abanjulira mwali mugenzeeko mu functions oba emikolo Mayiga gy'atereka mu diaspora gyonna egy'ekyama baboogera butya bwe balimeza gavumenti ya Museveni okusapotinga gavumenti ya Museveni so si ku protectinga Buganda oba butya bwe bakuma Buganda kubanga ali mu kukola mulimu gwa Museveni.
za mutegede bulungi nyo kati ebintu byana bitegede yebina sobo dobikuru okufuna ko ku memorandum of understanding ya mayiga kati sagala mtu yina damu ko yekubya mizimu ngo ogamba anti tomanyi lwacho buganda busanyizibwao lwacho sabasajja kabaka ino kutiba kati endaganeri endale yo kujjawo sabasajja kabaka by all means na ye kyagenda maso era sabasajja kabaka muteke ka maso kati auvuddewo memorandum of understanding ewedde bino bina imura biyoga ba pichi pichi zino zona sereza amusilin olwa muzibira government ye beba dile dala tuba zimba government ye saba okuruma kutukwa saba sajja kabaka era no mulo opera no mutegeza nti musajja wo enkwata ngabo Haji Badru Kateregga esawa zino byasiba bikutuka Professor Badru Kateregga byasiba bikutuka olw'ensonga nti omukyala omunyarwanda mbega wa Rwanda ne Uganda amutusiza ndoza ku nkomerero y'obulamu bwe njera tegeza famili ya Professor Badru Kateregga abali wakana abali mu diaspora omukyala ali maka omukyala no munyarwanda bandi balikire sawa yonna nti kitamwe oba taata wamwe afudde rensonga nti omukazi ono amufukidde ekizibu which ero yinyini gye tufundikira olwaleero Professor Badru Kateregga yasibibwa mu nju mu kisenge kye oluvannyuma omukyala ono omuwa obutwa dozi esembyeyo najja kama simoge ne communication nazo nazijako era takiza muntu yenna ajja kula Professor Badru Kateregga era tegezeddwa ku nsimbi ezisinga obungi ku account kubitavu empapula ezebintu Professor yali akoze e Rwanda n'ebintu ebimu ebiri mu Uganda zonna zakusiddwa muto w'omukyalo ono n'abitwala e Rwanda era otogereza sawa zino singa ababikira nti Professor Kateregga asisemu mujja kumutegera butegezi nti omukyalo ono munya Rwanda ali ku mission yakora ki emujeo so njera tegeza nokuluma kutuka sasa sabja kabako mulo pela nti musajja wo Professor Kateregga sawa yonna singa bakuwa mawulira agenda ku kiba kitegeza tuba twakumi bubi nenga njera tegeza abana wa Professor Badru Kateregga banyina aboluganda kona emikwano mugende by all means mutase Professor oba ayagala batayagala kuno kwa kusaba kwange oba oli muganda Badru Kateregga naye mugenda kusanga resistance race nga same way ne mayiga bali mu nsonga zino era buli muntu yena badagala full access ku Professor omukyalo yamulemeseza olwensonga kati omukyalo ono akolagana ne State House ku biragiro bya Geneti ne iso ne same way okuba nti batta Professor kubanga properties zo nisinga obundi omukyala epapula zitutte ninga Professor asibiddwa mu kisenge ali mu ssaawa zezisembayo bwe mutamwanguyira ate nammwe abandi ozza nti okujja okukaana ebyobusika oba okukaana ebintu mujasanga omukazi ebintu byonna bitutte kubanga empolisi oluzungu obujibujizola yamusayiningisa ebintu n'amala n'amuwa obutwa Professor bwe bamubikira nti yafudde temugamba nti saabagambye ensonga zino nazingira mu kusooka bwe nsirise mwaka banga kano konna ng'omukazi ono apulaninga kikiddako era ndi wano kubi omu nabo obutakungulira abaganda mwenna ekyandibadde kibi nyuma ndibadde mwesonyiwa abakyala bano bwe mutamanyiko buvuna buddo Professor alina abaana abawerako naye magini omukyala agenda okumi obulamu bwe amwina mundooza abaana ndooza bayinza okuba babiri ndowooza bayinza okuba tebasooka babiri niye omukyala agenda kutta omusajja nga state naye ekiramu omukono omukyala ono era ye gurupu ya Sylvia Nagginda yamukwatira ensawo ye gurupu ya Janet Kembabazi n'abakyala abaana bamanya mu kibuga kati ye gurupu eno so sabasajja kabaka nsaba okuluma kuto okutegeeza n'okuwaabira nti omukyala ono agenda kumaliriza obulamu bwa musajja wa Professor Badru Kateregga ku biragiro bya Museveni n'ebya Janet ngebintu byonna almost ne sete zino omukazi azitutte singa Professor bigenda bubi temugamba nti saba ategeeza abooluganda abakona bimikwano seemu ayitasobola basi ngamanyi bamukuŋŋanyi nga famire batabali babali mu America abali e Canada abali e Bungereza n'abooluganda abakona bimikwano please musituke ng'obudde bukyali ono omukazi wakazi bwe kibalimu okutaasa Professor sawa zino Professor ne baba amooluganda bamuwunzika omutwe
mwe bulino obuyinza okuzza professor ngulo mugana temukabanga amaziga temugamba bo ala yasaze obi temugezanga nimogere kigambo kyonna kubanga kujja kuba kulemererwa akamwe guno siko mulundi okusose nga bawa information tejja kuyita ku TV tegenda kuyita ku radio teri agenda kukubira simu kube simu za professor zonna bazijeko bamusibidde mu kisenge nga amazumu obutwa omulundi ogusembayo. Mission yaba na basaji ya kujoli musaji ya Muganda ye naba dacha ategeira. Nzila baga mba jabuwa information ni, eba tuke kwa mujitegele nenga, ala jitegele debu umanya, na jitegele debu umanya, tegele. Katimba tegeza Professor Badu katega, ya buza maiga, tutuina seti za fetuanga lagenda kula wasalasa jakabaka, na amada na amuchu ukila na seti ngomukazi, bali mungkola eyo kujao kwa musaji oyo. Na yen saba ala kingilizo musaji oyo, kingiliza binganda, habana ba Professor Musu Kamo wana, makumi asatu, mugende motase chitamwe. Oba yakunyiza saga lutandike kama buziga bwa gonya simanyi ali labwati wasaze ngato sobode kuwanda kita oli mukazi mukazi munyarwanda sina muna Uganda emari professor yakole de bangi genda kugwawo so amuna mwe batadde bavudde ko mazebanga nganda bula abasajja n'abakazi abaganda abali Buganda nendo za mwangu fula mozanyo ne mmoja chuli langu lunako lubatuse ko bulungi kasoke batigeze era mumpulirize bulungi nnyo buli Muganda yenna woli uliriza bulungi nnyo enteekateeka ya Museveni gyakola okusanyaawo bannayuganda naddala baganda ng'agikola okubafuula emmombo ze ku mataka gamwe kyagenda maaso ngera abatwala amataka gano basajja banyarwanda nga besimbye okusinzira ddala mu masaza ga Ssaabasajja Kabaka agamanyikiddwa gambo muli Gomba muli Mutiana Mubende muli Luweero omuli Kayunga omuli Mukono n'amasaza amalala abaganda gye basenda ku ttaka nga tebawadde ne ddene ekikumi olw'ensonga nti gavumenti ya Museveni eyagala kubasenza luti bazeewo abasajja abanyarwanda kye bali mu kkola. Era nnyongera kubategeeza omuntu yenna bw'ajjanga si Muganda mu nzaala yaawo nga mumanyi bulungi nnyo nga si Muganda kati bino bye biye Gomba nga mulowooza nti ebyafa bayinza okuba ekikuli esawo yona bayinza obasengula babatwale emaddu babagambe mugende munoonye ettaka emaddu ekyo gena kiraba nze nasooka ne ndowooza nti oba mpenja yemu ku magombolola amapya baagisala ku maddu nembuuza omuntu ku bakulembeze bamwe nangamba mpenja nkade nnyo eruddewo bwe nategeezebwa nti mpenja nkade nnyo eruddewo awo ne ntegeererawo abaofisi y'amataka awo ne ntegeererawo nti aba ofisi y'amataka bakozeemu katika nsoke nzire nkyuse ne face gwe omusajja omuganda atuludde naawe omuvubuka omuganda osobola okugenda e Rwanda n'oyimirira mu banyala n'obagamba nti nettaka naliguze gwe omusajja omuganda atuludde osobola okugenda mu Ankole n'oyimirira mu banyako n'obagamba nti ettaka lino naliguze era mwenna mutudde mu kiiko mulangaze buli omu alina endagaano y'olangaze ku ttaka lya bajjajjaabo ubagenda okuziika oli tamanyi Buganda alikumawo ebituli azze n'ekyapa awo tavaawo. This is not inciting violence. Politeness will not work anymore in Buganda. Kino kiba tosobola genda Rwanda n'oyimirira n'ogamba ati simanyi nazze n'ekyapa kino nakikuze Rwanda njagala mbule muna Uganda yenna yali asiikinze citizenship mu Rwanda oba munyankola mukiga mubudinka njagala mbule yali agezena n'ayimirira mu kiiko naye omunywa Rwanda najja kubanga yina lya mugisha n'ayimirira n'oluntu olulunye tumunya kasasiro ayimiridde ayogera ne bazzukulu bajjajjaffe bazzukulu bakintu abalwanirira ettaka ne mutuula bagenda tukuba ku ttaka ng'oli awo kino kigenda mu maaso mu Gomba kigenda mu maaso e Mityana kigenda mu maaso e Mubende kigenda mu maaso e Bukuya kigenda mu maaso e Luweero Nakaseke
kigenda maso mtu nula mukanu da maso batwala ketaka lyo nkubuza gwe muganda muganda munanga osobola kugenda Rwanda noyimira mu kiko ngunaze nengulane ttaka osobola kufuna citizenship mu Rwanda obo osobola kugenda yankole noyimirira nti nze nagoze wane ttaka kebere 40-15 musiru wadde kutuka kuki oyo nga yibiri dawo oyo yabere kisambo tewa munjana nenda kudamu kuyimira mu kiko kutaka lya muganda ngasinike linyo Goroza majaja mogendo gazi Uganda kuja kumasazo mwenye uga fulima sako kumina mkanga. Batu langa butu uzaba nanga tona zene chapa smera andu wawa. Chivako langa wachi kulanga. Ila singa baganda waliwe sazi ni waliwe uli singa baganda teri uu. Owe utasula kumina mburu chiko wendi. Owa yari guzo bate yari guzi. Kubanga na pumoto ya we gamba. Teri Uganda sula gulataka mchitu mchila cha Uganda. Oyo nga imirina. Karangu nga imirina kayunga. Nga angoba kutakari ya wajaja. Fimoba. Aumfutewo. Soko kakane. Ekyobugagga ekitiisa Omuganda libeera ttaka. Bakujjako ekyobugagga ekyobulamu bwe ekyensikira n'ogenda kubeera wa. Ennono n'obulombolombo ebya Buganda mu memoranda bumaza sitandiki ya mayiga byonna bagenda byereze nga bagenda bijjawo ogenda kubeera wa. Ebintu bino babikola tubibagamba mbiraba wabula buli omu asinze. Era mayiga nakola programu tenzija mu America ne mumwaniriza n'abaganda abaliyo. Nze singa nali mwezi singa nakola dde omuntu ekikyamu. Ezo semina mayiga zajjamu nga mumwaniriza mulabe wa Buganda tavaawo. Ne baasiba amayisa abe Bungereza onajja nga gyavaale so Buganda akutunze. Oyo tasobola kuvaawo ku situti za Bungereza. Tasobola kuvaawo. Tasobola kuvaawo. Bino bya mwagala kambazanyire ka video ka ati mwagala kutegera tugende mu chino chakubira cha video ono mwana muganda ulira amanya kange zeka imba Ibrahim imwana nzalwa igomba ndiwe kanoni kanoni gomba tata wange bamuita amanya ge bamanyi agamanyi kidwa bamuita fabbi nje nasoma diploma e certificate ya kuzimba diploma ya kukanika Eno nye milimu. Yo wa ingini ya nejibu. Eno nye magaraji. Gabasa wa sentu sina usawozi. Nifu ni ukubea. Nenge na bimuli wali kurumili. Kubimuli mazewe miezi sata. Nga ukule. Mbimuli ya bimanyi nye wali kurumili. Mota usimba kumota usawo. Kugeti yorumili. Kakati. Kuinakula uo mchala. Nali nkolira uo mchala. Umutashadia. Katasasura burunji ka sente. Nintambula ni nkolaji. Nivu uo. Nifu ni mikuwa ni mirala. Nginda. Nifu ni mikuwa nujangwe. Oji sangaba mumba ina ibabera. Nimbera na buo. Nyezi ngei vile nyumba niyeba limeira. Tuyengila kuchi. Mbaduga tutanikosula kukubo. Tanikosula kukubo. Nyimpalidi zibo. Uwe mbele yu. Ngono nyomu limo vunde kajomu. Mbaduga vila ngulimu chafu. Uwe nechifote walifunye mbaduga vila ngulimu urusi. Nyinga tuwaswa kukizu. Kukua wakula ulimu chafu. Mbele yu. Neno nyemi mejibula. Nyimpalidi za. Mkugina mchi. Mbichupa. Njaga nandage. Uyo ye nali yu. Kati uvude vono. Niwe vya Ani akukute mchini yote chogenda mu, choyaga abu makanika. Ani agenu kutu alayo, akuteke yu, nchovo ya gala kuzimba. Ani agenu kutu alayo, akuteke yu. Uli mwana wani, wesi wagenda kubuja wa, kati yembea jutambulia mu. Eyo ina alia ya soma, siku mala mumani, usuburu kusoma, soma. Na hii kati kutu mnubanji wana vipitube ya nabu, basu mye. Ode vipitube ya nabu, basu mye kuchimu, digu ya zinima, buna zina kuchimu. Nini ni mungu watu wali hii. Nonye milimu nejimula. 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 Nonye milimu nejimula.
apasendi kota ina waka tezembea jendimu honde yebe chupa waka chile yebe chupa esensi bitano honde chupa umanyante ugenda funa muti ichukulia umuta sikilizi wakumba bakubo mute wakute kufula nkwa tekutie nyinge minimuna jino nyako nijibu la baga amba batiafu waka wenja babi nyingu so kubanga faini tulimunimu wa babi na yegu so kubanga tulimubi nyingu wangu lika wenjiwe sekutia kwa kutuwa lila chechi munu oli tulimu chi yembea je tuita mwele tamulilamu oyo mwana wa Buganda ali Buganda nzalo yaka ni Gomba abaganda ekikula bwe kityo banji kyokko musajja omunyarwanda iyo seti bahabulwa mutabani wa kaleke seti muzizide nsanga bisibe olunaku olumu bweruti ze sawa abiri mwezi akozesa obuwumbi bubiri n'ekitundu 2.5 billion Uganda ni shillings nini just a single day omunyarwanda atudde ku ttaka lya Buganda entebe lenda kasiro akozesa obuwumbi bubiri n'ekitundu mu ssaawa abiri mwezi obuwumbi bubiri n'ekitundu ze million enkumi bbiri mu bitaano million enkumi bbiri mu bitaano zaakozesa a single day njagala nkulaga omuzannyo bana basajja gwe batuzannya owulire bulungi nnyo n'ekintu omuganda kyeyali yavaamu nga nakyamulemerera ekyobulimi nakyo bakitaddeko abagenda okuba nga bawandiisa nali nakyogerako dda kati olw'okuba abadde bafunye ssente nga bakiyingiddemu baakutte ku nsawo yaabwe baleekaana Museveni yateekawo enkola gye bayita agro input traceability bwe bagenda okutandika okusolooza omusolo ku buli balimi ne kiyungu leero omusajja omunyarwanda Ssenyonga kansoke nzanye vidiyo ya Ssenyonga nzanye vidiyo ya Mayiga owulire contradiction between these two people bonna nga banyarwanda wulira mu Uganda tojja kukkirizibwa kuddamu kulima mwanyi okujjako ng'oli registered farmer ekyo nakiwulidde abo baba balogo ekyokubiri buli alina omusiri gw'emwanyi kati ate kuguwandiisa kivudde wa kivudde mu kuba nti balabye ekigambo kye bayita emwanyi emwanyi eri mu bikuta kiro kati egula enkumi ssatu mu lukaaga kase agula gumu ssatu lukaaga okutuuka ku gumu ssatu lwenda kati balabye obugagga obujjira abalimi abantu abali corrupt baagala okutta ekirooto ky'abalimi nga babalemesa emwanyi emwanyi yakaje bagambye nti ajja kukolebwa bwetyo I speak to the powers that be abalimi mbaveeko beetaase kubanga si mwe mugule mwanyi zaabwe akatale kali bulaaya akatale kali bweru muleke abantu beerwaneko nabo bayiye obulamu kubanga omuntu bw'aba alina akabanja oba alina ettaka lye ng'ayagala kulima mwanyi ali mumaanyi ke ali mubusobozi bwe mumuleke yeerwaneko mumuleke kumuyingirira ebirala byonna mmwe mubirina omukyala atugambye nti efurizi mugiraba ejja gawanye nga bisesemye kakati ekyo kikutegeeza nti enkola etwavuwaza abantu bagimaliridde yebeeteekebwa mu nkola naye ffe tugamba bwobaoli abantu bwobala obbagaggawaza ne bwogamba nti muwe emisolo bagiwa friire ate isire muve ku mwanyi ebitooke byafa pamba yagenda taba yagenda buli kintu kyonna ekyatuwanga ssente tekikyaliwo twalina cotton tokyalina musiri gwa kotoni gwogamba nti kotoni tumutunda gindi pamba yagenda buli kintu kigenze tubadde tusigazza mwanyi ate nazo zaakazuukuka zizuukira buzuukizi kati nawuliddewo abantu abalikola kuti abagamba tuteeka kusaawo emisolo nti tokyasobola kulima mwanyi olw'okubanga tolina license what kind of life is this deda oyasibadda kati njala ompulire agenti wa Museveni Mmengo byagenda okwogera mu kavidiyo kano wammanga njagala owulire bulungi nnyo He is very happy. But what was said to me later, Mwuri, Mwuri da? Ngabe mwawuri, Parliament ye Bulaya is a taker. Eri kugira okugule mwanyi. N'ebirime ebirala. N'ennyama, n'embaawo. Okubitunda mu katale k'e Bulaya. Nga emwanyi ezo. Oba kokoa. Nga
alimidwa kutake liyari ichibida eteka liyenda kola okuta andikanga asatu mulu mu December parliament yevulaya ise teke elio kwa kwagala kukuma butonde bwensi ebibira bwebite mwa ekibugu umilize cheyo ngila nusio na amataba na nomu yaga na ebito vila vingi nyevi obulabe ili atefa abantu bango butonde bwensi kutu imiride cheba faba agalo kukugira okuteme emiti obe ebibira abatu wafine basimba ke mwanyi eteka lino lye njogeddeko ebyayisibwa parliament yebulaya litukwatako kubanga emwanyi zetulima mu Uganda ebitundu nkaaga ku kikumi abebulaya bebazigula kakati emwanyi ziyitimusiza obulamu bw'abantu mu ngeri nyingi abaana basoma bantu bejjanjabya bantu basanisa okusula obulungi okubeerwa n'obulamu obweyagaza abo abalimya emwanyi naye bwe banaalekerawo okugula emwanyi eziva mu Uganda ebbeeyi ejja kugwa obulamu buddemu bukalube nolwekyo etteeka litwetaaza okumanya nti buli alina emwanyi tazirima mu ttaka eryaliko ekibira era bajja kuba bagoberera kubanga ebizungirizi bisobola okumanya ettaka eriri ekasanje ne namakomo ebizungirizi the satellite ebizungirizi bisobola okumanya ettaka emwanyi wezaavudde ne bategeera nti tukyali kibira nolwekyo ku mulundi guno njagala kubuulira abalimi b'emwanyi mu Buganda ne mu Uganda nti okuwandiisa abalimi kwe boogerako si kwa kubaggyako misolo si kwa kuba kutegeera muwendo gwa mwanyi z'ofuna nedda sikukaluubiriza si kulemesa balimi okuwandiisa kwe twogerako ku mulundi guno tuluubirira okulaba nti emwanyi zaffe tebazigaana kuyingira Bulaaya oba oli kasanje n'olima emwanyi ne bamanya nti ekasanje tekyali kibira olwo nga bazigula bwe bamanya nti ekasanje kyali kibira nga bagaanye zituluzireeta waleta ekaweefuba omwanyi teri mbulukwa mukama yebazibwe aina muganda uga akula mu government ya yose nga minister of agriculture mubuuze kye bayita agro input traceability oba traceability yenkola egenda okuyitibwamu okusoloza omusolo ku buli kirime kyonna ekirimibwa mu Uganda ne mu Buganda nga ne mwanyi weziri ona ayogedde vice versa kubanga is state mafia ekyo nkimaze gwe wenna azaaliddwa mu Buganda omwami ono akulidde mu Buganda oluguudo Masaka lyasibuka e Kabonera lutandikire e Kabonera oluvuge mpaka ekyengera oluguudo olwo lubaddeko ebibira ku saidi zombi era nga bwe kakutanda n'ovuga emmotoka ekiro bwe kakutanda n'ovuga emmotoka kumakye nnyo kalenge kalenge eyavanga bibira ebyo owobutonde yaleetanga n'akisidenti ebibira babisanyeewo ng'oli Japani ng'oli Sailandi oli luddawa njogeddewo mukuva Kabonera kujja mpaka kyengera we nkukomezza ebibira babisanyeewo ng'oli luddawa tugenza ofe kuba mitiyana mitiyana era tugenda kuva mitiyana mu tawuni paka ku nkulungo e Busega kubaddenga kebira ku mukono ogwa ddyo n'ogwa kkono byonna bisangiziddwawo mu seveni era njala kubuuza obadde Japani Thailand mu America luddawa tugenze ku bomboloodi kyekimu tugenze ku Hoima Road kyekimu tugenze Kayunga Road kyekimu tugenze Mukono Jinja Road kyekimu tugenze Entebbe Road kyekimu Kampala bata mu Uganda zenguzi bata ziweddeyo SS gwe kwenyini wakulagane mu 7 mu mulana bu understanding geno ne mufosinga bana SS okubajja ku matakale basanja ganga basanja gembuzi ne batwale takale sisi bali makeri na zile bila bila bisanyi zao so gwe musajja gulozo siwazani Gorozo siruwa zani mayiga.
Guruguru bwembera ku TV nwamba do suti ne mutandi ko kogira arrogant ngamuza tutegera. Mwe mwanya zimi ga mukirira baso rozi detectinga. Who are you fooling? Ngabakozesa satellite. All along, where have you been to condemn the deforestation which has been taking place in Uganda, but mainly in Uganda? Where have you been? For your information, oba kuwiri njagalo kugamba. No, wili waba sakaba kuruwe mengo. Emiti ginansangwa egyensonga jali jikole bitundu 25 ku 10 jonna jiweddemu era nga gogisala akayanja ka mwanga emengo kali ketolo demiti Busiro Kyaddondo Sese kwata mukono ebadde y'emiti egimanyiddwa nga gya nnono nga gya Buganda gikuuma obutonde bwe gikolwako n'emikolo egy'ennono gyonna ebitundu 9 ku buli 10 gisaanyiziddwawo ne gisalibwa nga tonyega naye ng'abasajja abataka bagundi bo wandiika mubaluwa emmengo ajja okutegeeza ku muti ogenda okusalibwa nga tekukkirizibwa ebaluwa n'ozituli kati you are here fooling Uganda bizandi Baganda Nti buli ni memu wanyi kuchibile mwanyi tezi kinda kutundibwa. Ne mwe basajja mwe. Munga tosase. Emiti egy'ennono. Eminene. Omuli emiwafu. Omuli emisambya. Omuli emigavu. Omuli ennongo. Egy'ennono gyonna gisaanyiziddwawo ng'otunula ng'ababaluwa bagawandiika n'ogaana okuddamu kubanga oba okimanyi tumawandiika mbona nabo understanding okusaanyawo special status zo special status n'emiti gino egy'ennono mwe gigwa Gebagama jiriri jinja yali ya musamba gundi. That is a special status. Oba designated status za Buganda. Nchogo omutigwa nono guliko musamba gundi. Noruziwa guliko musamba gundi. Kino chimwe chiti cha Buganda byo ndabi sanyizibwa. Nga noruziwa kalindali mondeva. Naruru alugenda. Elate wafayo kubuli chimwe cha akolewa. Nga naba na angira naba mbeja bazari wa linda wagendo kulenda murundo. Eka jaga jawa alubila. Na jete takafumani yane e. Nye. Ena guruwa no imiri dewe kangabili zango mwini woku. Kubo. Onjoo gire bigambi takwatagana gomo sajja gori na kufa lero kanjongere maigo ina kufa omulambo gone gwochibwa nevu nilitekwa ama amazi ne tudda ne tuliani kan tuliku mako omuliro munyaranda gwo tukoze bubi awuvuddewa Bana Uganda mwena, abali mu Uganda, ngolina muganda wo asavenga mujje lya UPDF lya AMSOM eri mu ggwanga lya Somalia. Ndowooza mu myezi nga esatu bwe baserabidde najja ne bagamba nti Museveni alina oluta bana Uganda bannakabala abali mu magye ga UPDF abali mu Somalia ng'agenda battali mu kimpowooze abasaanyeewo mugenda okudda nga bagenda 10 musigadde 10. Omwaka guno kwennyini amagye gano gaakafiirwa abantu abasukka Mwikumi ya bibiri, neenga ne mirambo bananyiriryo bagano jibawa. Olunaku lwa jjo lw'omukaaga, bannayuganda abasukka mu 10 mu ggwanga lya Somalia, baakubibwa era ne battibwa abali bagenda ku bisago oluvannyuma lw'ekigambwa nti abayeekera ba Al-Shabaab baabateega ne babakuba bubi nnyo. Ebifaananyi nadina bibateereddeyo dda ne kambayambe mbibatereko mbirabe. Baganda baffe beebo nga bali mu njega embizi ennyo e Somalia.
Nenga naba warning adda nimbaga mwenda mwegendereze. Echo chechagudde kubaganda ofe abadde Somalia abali Somalia bagudde mu ambushi nenga zino ambushi zonna nteke teke. Ezo na ambushi nteke teke banda fumba wakubidine wabata munambe nene nete banda biogera kukumaulile wade ku TV okubategeeza watu kilo kuwe moto kazino watu kilo kuwe moto kazino nizisense voka e moto kia iyo ezo amadi vehicles nizisense voka so bebaganda bafabo abali mugwanga ya Somalia na abali okoko bacha abata. Ina information jencha agobelida. Endaganti mwanyi na fe. Omshara ya filide mwagwanga area Kenya. Ya yoche dua agambi mwakuba ex-boyfriend we. Na information yendaga. Nti. Omshara ono. Okufaka tukwa badenti kwa badekwa bweku. Tukufaka kwa adimu mkono kwa. Chige mkari mkoro wa jine tukupa sigea chilumamu. Kono jine tukuhori. Mchana kubatu wa chitegei. Yabadea kabane France. Ngari misinde. Chige mkwa nchomu chalo ono. Abade abanja senteze. Ezaita through. Accounts za Ministry of Education and Sports. Kumisinde jajia wangula. Ngila selezili mkawumbi plus. Owa mkawumbi plus ne sente. Kumbunga wa plus. Chiba chitegeza zei ongerako. Chika za mchalo na badaba njanga senteze nga mugamba jojozi jojozi. Okutuka wama kwa lukwe ulo musanyao. Mchakolo kuno njeleza kubango liba ganti ya bade ex-boyfriend. Ex-boyfriend. Kachesi mainti ex-boyfriend ya tatu kati okusanyao mtugo ya ukana na ye. Nga ate information ya ilinkingo kufapu ku jenet. Ulo kubanti mchalo na badaba njanga senteze. Ezaisi wa mo mekono jechitongo le jenet chaina mu omokono. Na ye. Kumsiku notuita kubu isa kwa ya jivila tulimoka muka. Nditu wala binji ya fata tuuse na vyo. Jene tinembao Museveni. Engelije mutamba na Uganda. Bemuja kumataka. Bemutu wala kebio wagagawi ya we. Bemuteka Musefausi. Bemule mesezo ulamu. Nsele mbuza. Evi nitu minu wagenda. Mugenda genda na vyo muta. Mugenda bieti kanga mufa. Mugenda bitu wala rudawa. Nsele mbade nduoza. Nti. Ebi kula biyo kutulugunya na ukutama na Uganda. Uribe mugaga yuwe kwa lede de. Mwani madogo mulu mwaguva akonda kulevu mbide kuangalino. Kwa wate mwina mugenda tole bintu yeyo. Imagine msajja mkuru kajubi. Yari asura manda ga Tiger Head mugwanga. Mwamu kubogotua. Kuro kwa msajja muganda. Limu kumeliru zila. Ilana. Babaja babi kilanti ya funde. Nenge chimo sachichi. Kajubi ya ine mugaga binji nyo. Limu angalo mwoko zisa. Nenge chigendula cha mchalicha kutuwa na bintu yeyo. Biona, and of course, in the two commands, single one you were. Never and never a band in you. Nay, there are soccer calls, I genet. And every judge calls, and bow seven, the Mokodomu, or the Kubabo. Omokasuko to Zarimoka willing over the Botos Nakoza. Genet, Ruabo, seven, the Mohos, Sarimosari. Ruachi, Mwacha, Wabaganda. Ero genda, or court you genda genuine, you wrote Chia, Echavachai Savaganda, Chichi. Okutuka kusirigamba anti. Omuganda maunyila zizi. Nenga mtude kutaka ya bajajawe. Gozo wachi mumiaka anaje mfugi ndegwanga. Mwari mkuzimbe chivuga ewala mchijia Omuganda. Omwari wachi chivuga cha mwechikute mwachifura ambalala. Kale tugambe chifuse mbala. Wachi chabali mela Omuganda. Elali wachi mwari Omuganda yenaba daina sente. Nakabala tidua. Habala bawele dobu tuwa. Nga badu chiba Professor Badu katerega mwagalo mbota. Chichini nyuche mufa. Na Omuganda. Nendi wano bajokeza. Abaganda nanda. Buli woji sura erandirawo. Abaganda tebera bila. Atena teba sonyuwa. Okalia dakandada. Hebi kolobe mokola. Mutu somese somo elisemba yombula. Nchi okwe sigomu wira chijakuba chizibu nyokunda mochikola. Namu abaganda makubilo mula nguta kumula. Nti. Okusembeza. Kwa tuba dena ko mbanga lina. Tetunache kutufunyemu. Okuwa mkuma idankaga mwebili. Ilafe tusiga denga tuko na abona. Obote boyafoka prime minister, Sekabaka Mutesa na afoka president ya asose.
era kya batwalire banga tono nnyo okuliruka omusabasajja Kabaka Ssekabaka Mutesa ne mumutta ne gavumenti ne mugijjawo ne mutandika okutta Omuganda omusanyawo mpaka nolwa mukyakikola lwaki buli mukulembeza jja mu Uganda atta Baganda era lwaki buli mukulembeza jja alemesa Abaganda obulamu kye kibuzo kyange kikulu era ng'Omuganda ali yampuliriza essaawa zino w'otudde njagala ebigo bino bikutule mu mutwe bulungi nnyo omugenyi bw'ajja mu nju yo n'atuula n'afuka ssewajja okwota bwe n'osirika watu oba osigalidde kusula mu lujja ne mu lujja ajja kusendamu kiki olina okuzzaako olina kwerwanako okwerwanako si kukwata ebisa ennwana nnyingi nnyo abasajja bano ennwanya ne batulwana ennwana yinji bambalwana mpola yakimpowoze temusaana kuba mugenda kule nedenspula ennwana yakimpowoze nnyo kubanga bo ekigendulwa kye bakikola misana ng'enseera batugenda batta we shall crush Baganda as we used to do n'akyogera nga mukiraba ne mugaana okwerwanako nze mbagambe omusajja badde mu lukiiko egomba nga agoba abantu ku ttaka abakuba nga ndi mu lukiiko lyere tavaawo yesu esobola kuvaawo kubanga oŋŋamba otya ku ttaka lyabajjajjaffe gujje n'ekyapa busime naliguza ettaka ate mbadde simiti ekyapa sime kiva mba mpenja ate kumbe mpenja nkulu nyo okusinziira ng'ojjundumiza kasasiro ku ttaka lyabajjajjange ate okimanyi kyobufumbo eba ndagano wakati w'abaganda babiri mwenna abatamanyi byafaayo kaabanyumize eggwanga buganda lyasooka okubeera independent wabula olw'okwagala okufuna omukwano n'abitundu ebiro ebyabisigadde bya uganda buganda yefiiriza ennyo kutabba eggwanga lirifuuka uganda eryawamu ne bukyanga obufumbo buno obubeera buganda efiiriddwa abantu baayo efiiriddwa essente zaayo efiiriddwa ettaka lyayo efiiriddwa buli kimu n'okutuuka olwaliro nga ne Kabaka baagala mujjawo aliwo gutulabyeko ebbanga lino nga bamujjawo tubatudde mmenga bayita abaganda kiki kye musasulira era mwonaleka ekintu kino kyambula ebbanga lino mugenda sigalawo kati buno obubaka jalabo baweereza mu kkooti ezaateekebwawo ezaawula enkaayana naddala mawanga zigamba nti ensi esobola okusaba obwetwaze singa erina abantu basukka mu bukadde obutaano okudda waggulu nga mulina olulimi mulina bendeweera mulina oluyimba lw'eggwanga ate nga mmanyikiddwa nze ndowooza ebyobufuzi ebittisa abaana baffe nga balwanirira ensi uganda ennene nga ne bwe tufuna ebizibu ate batusekerera nsaba okyusemukko obufu ekifaananyi kisiige okuddamu okusaba ensi yammwe kubanga endagaano gye ziri ezaawandiikibwa buganda nga yeegatta ku uganda nti wabangawo bitambudde obubi nga temukkiriziganyizza okwawukana kulibeerawo nsimplifyinga divorce okusinziira ku jjogere genda maaso buli ajja mukulembeze najja n'ajonga buganda n'agenda tetulina gwe tugenda goba muganda kuva muno mark my words tewali gwe bagenda goba muganda yagula ettaka alina mu no one is going to be chased out from buganda no because we have been staying with people all along since 1900 Buganda has been hosting so many foreigners. But this total nonsense of killing Baganda on their own soil, that total nonsense must stop. Obuwanga wa fumbo sani zao, Abaganda wali umbaruba musi yawe, muba jieke taka, Baganda we muta, muba koze kubuli fujo, ngabasi isi. Ngate ndagaano erikkirya nti watu kanga ekisira nga Buganda tekyasobola kubeera mu ndagaano ya Uganda yonna Buganda yaddemba okwetongola. That agreement is there. Endagaano gyeri. Buli muntu kyusa kifaananyi ky'olowooze ku kintu ekyo. Olwo olutalo tujja ddulwa na tuluguse. Bwe tuba nga tulemedde okufuna ekifaananyi kine bajjajjaffe kye baali batunuulidde. Bw'obanga omugaati osobola gula ttaka mu kitundu kira kya Uganda naye ng'omuntu omulaka mu kitundu kira kya Buganda asobola okujja ekitundu kira kya n'ajja n'ebirira mu Buganda n'agoba Baganda ku ttaka. That nonsense must stop. And that flurry must stop. Respect Baganda where they are. Gwe jene tinoja na uimilida. Na maguluga kulinganga. Emitiji ama sanyanazi. Mwa iheti Baganda. Abaganda bakolachi. Wawo unoga iheti Baganda. Abaganda bakolachi. As wuna musebe nga we shall crush Baganda. Abaganda bakolachi. Such a video. Museveni manyola bakatambi kano kakakodiremu. Tuli Baganda, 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 t
Uganda ya respondi ero genda kule za Uganda kwenye mati kwenye mwe Uganda kwenye Uganda mshayo crush mbozi mbozi sili kano kushili kwa msili wa mkuli. So kankusini kilo waka mbozi bulichona chemokola mochikole nga mchimanyi ntitu chimanyi temutu wagala kubela huu guno waka mbozi kila mbozi mbozi kutuna yugare ni ya senda mboganda ngo wala ngalide mboganda tuchimanyi nti Museveni na wanyalu andawe bagala kutuwa laguanga Uganda ni tageti yao ya Waganda tetugenda kunyigirizi wa kutakali ya wajaja fibaru anirida ngeenda gano wajaja fibaru kwa wajimanyi nti waba angau uzubo na Buganda zuru kwe kutuna kubuganda. We are not ready to be cleansed out of Uganda and we sleep. We are not going to let this happen. You are trying to silence all of Uganda financially, economically, socially. But time is coming when in Uganda we are going to resist. Because previously we are an independent nation, but we decided to join the rest of the country to form the country called Uganda. But any leader who comes to lead that country, his main target is to cleanse out Uganda. And my main question is why that we, the Uganda, we are mistreated in Uganda, but mostly on our own soil in Uganda. Why? Seventy percent of our heritage is completely damaged and destroyed by you, Museveni, by using your own agents in Uganda who come afraid like Uganda, the likes of Peter Mayiga, who seated in Mengo, the likes of Mpuga, the likes of Segona and the other who come afraid as Uganda, but indirectly they hate Uganda. The man whom you looked for to join you to fight Obote, that is his match in the Kabaka of Uganda and Mwenda Mutebi the second. You are the man behind his struggling in life right now because you are planning to eliminate him. But if I might ask you, what reason can you give to the public that you want Mutebi to be dead by all means? Why? Whatever you signed with my gear in the memorandum of understanding of phasing out all of Uganda and all its heritage, why do you hate Uganda at that level? You think that we are going to sit down and we'll let you know, go away with it. All the previous regime, they have been there against Uganda. The Obote regime, Amin's regime, Obote the second, Tito Kerotra, Paulo Mwanga, and so on, including you, right now. And at your, and on your regime, it is very, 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 very dangerous. All our economic activities, like agriculture, business, and the administration, all those our economic activities have been destroyed by you, purposely knowing that you want to phase out of Uganda. But question is why? But fun enough, each and everything you are using under your administration of the fake government in Uganda, every activities you are doing, using all Uganda properties, including all the CPS across Uganda, those are central police stations, courts of law, universities. All those properties belong to Uganda because it was an independent country. But right now we are looking like fools, or we are looking like strangers or refugees in our own land, on our own country. But you remember, you came with your mother at a teenager age as a refugee. The Banyankole in the western side of the country, they chased you out with your mother. You came in Uganda. We settled you. After settling you, you waged their war against the previous governments, whereby no one in the other parts of the country, no one in the other parts of the country trusted you. It's we, the Baganda, who sacrificed our lives, money, food, and each and everything. You waged their war against Tito Kwerevani Obote's regime. And that war, Gorilla War, was mainly situated in the Luwero Triangle. Luwero Triangle is situated in Uganda. Almost 1.5 million Uganda were massacred
intentionally because you want to, you wanted in the first place to use that war to cleanse out the biggest number of Baganda. And if fun enough, the mission wasn't known by Baganda that during the Gorilla War, you and your brother Salimu Saleh and the other Randis of origin, you were doing the indirect mapping of all the land which you wanted in that process, and it was successfully done. That's why your brother took over Wero, Nakaseke, Murende, Betiana, whatever you wanted. Right now is in northern Uganda doing the same thing which he did during the World War, or Jungle War. When the Baganda helped you to win that war, immediately you started eliminating one by one prominent Baganda politicians, academicians, each and every prominent Uganda, they were eliminated one by one, and it's still going on right now. So you think you want us to sit down and watch? Because I want to send this message so that each and everyone who thinks that he doesn't know Uganda, he gets to know this message clearly. Because nobody's going to tell you this. Many people, they fear to tell you because they fear that you might kill them. Me, I'm ready. Because I'm ready to speak and each and everything to inform you that we know you are against Baganda. And I condemn those who work with Museveni, the so-called Baganda. You are working with your own enemy in your own backyard. You are serving Satan, but you are praising God. That is wrong. You can't praise God at the same time you are praising Satan. No, that is wrong. Baganda, wake up before it's too late. This is not a tribal statement. No. This is a true story. And you are not going to hear any kind of message from any other platform, either on TV, CGU radio, nowhere, on radio, social media. Stop killing Baganda. Stop chasing Baganda from their ancestral land. Stop hating Baganda because nothing wrong we did to you. We are the only tribe in all Uganda who helped you financially, economically, each and everything. Please stop it. 90% of all Ugandans who are situated or residing in diaspora, they are Baganda. They ran out of the country because they were fearing for their lives. They are not there because they want to be there. No, it's because they fear for their life. Some of them knew the moment you took over power, as you did when Amin took over power in 1971. You knew that you would not manage Amin. You ran away until you end up in Tanzania. So some Baganda knew the moment that you took over power in 1986, they started to run away from that country. They knew your mission, but they fear to come out to speak about this. And the truth must be told. We are sick and tired of your total nonsense. The biggest number of Baganda, most of the youth, they have been cleansed out, killed, kidnapped. 70% of the youth, they are in prisons, serving nothing. Because you hate them. You didn't end up there. You created external security organization that is ISO, which operates outside of Uganda. And you send your agents in USA, Canada, UK, and other European countries to eliminate one by one of those people whom you think that they can bury against your government, most especially Uganda. That's why there are so many Uganda in USA who lose their lives on a daily basis, but nobody knows the cause of their death. Some of them, they have been found dead in their houses, in their rooms, due to the work of ESO, External Security Organization. Baganda, Banyoro, Batoro, who are situated in diaspora, be very careful with these so-called state agents who are coming from Uganda to organize the functions in the USA, Sijui Yunas, Sijui Uganda, Kumbucha, Buganda, Bumus, Mani Uganda, Choko. Whatever function is done right now in diaspora, be very careful. I beg you kindly to rewind your minds before Chagulanyi's existence. How many functions used to take place
in diaspora. Before the surface of Robert Kyagulanyi Ssentamu, how many functions used to take place in USA, in Canada, UK, and European countries? How many functions? Because Museveni knew that the person who was challenging him is a Muganda, that is Robert Kyagulanyi Ssentamu. He knew that he's in his shit right now. So he actively activated the external security organization to hunt each and every person he thinks that is going to challenge him, using the diaspora space. That's why you started eliminating the prominent Uganda one by one. Their bodies have been returned back home silently. We know that. We are keeping quiet. And those in your regime who used to advise you to go slow against Uganda, you ended up eliminating them. Because some of your colleagues, whom you came with from Rwanda, they used to tell you that please go slow about Uganda, because the government is sitting on Uganda land, and they are the people who help us to come in power. But for you, because you hate us, that's why you didn't listen to your colleagues. You eliminated them because they used to advise. As well, the same thing which is going to happen to Kayindo Tafiri. Is the only person remaining in your government advising you go slow about Uganda. You are planning to assassinate Kayindo Tafiri as well. So that you remain with those people, the likes of Salimu Saleh, Muhoozi Kainerugaba, Janet Kendongo, these Ruabogo. Because for them, they can't advise you to kill Uganda. But that is a deadly mission. Stop your nonsense. Nothing wrong we did to you. And stop tracing all of Uganda historians. Because if you kill those historians, we are going to stay with nothing as we speak right now. You have destroyed the education system in Uganda. Slowly by slowly, you are eliminating Uganda from business, from agriculture, from each and everything, from economic activities, from police services, from army services, from each and everything, you are eliminating Uganda. And right now, the Uganda who have been doing businesses, slowly they are getting out of businesses due to double taxation. Why? Because you hate them. But if someone asks you a question in a criminal court that why do you hate Uganda, you can't give answer. But remember, it's the Uganda who brought you where you are situated in Entebbe refugee camp and in Nakasero refugee camp where you are seated right now. You are watching me. You used to set your own opposition since 1986. The only challengers you have during that time is Dr. Paulo Kawanga Semwogerere, Dr. Sebana Kizito. The rest of your challengers, they have been your own people you set to challenge you. So you found it very difficult right now because the original challenger is a Muganda from a ghetto. He doesn't want to know your total nonsense. That's why you want to eliminate him. As you eliminated his uncle, late Andrew Rutankome Kayira, who at one time helped you when the Obote regime almost destroyed your army and your camp and each and everything. Kayira intervened and helped you. After winning that war, immediately you started tracking Kayira until you killed him. So, Mwenabaganda, Bunobaka Jara Bobagamba, Kansokembazanjira Katambikano, Mudachi Kemo, Omukuru Ono, Yabadeko State House, Abedi Wanika. Na yogira uzungu lunji nyo, nga yogira ni Museveni kubintu bye mwanyi. Kanka basa njile katono njile nizanyina kasemba yuzi karo vidi ya. Ya yogira what? And it's the reason why I am here. Your Excellency, your contribution to the coffee industry in terms of the quantities and the quality and the market is not disputed. However, Your Excellency, I've listened to you attentively. And your proposals, they are wonderful proposals. Eto tugenda genda yo. Boyayi musoku damu okuresponinga kuya yogedde bwatu ya mugambi. That's what we forget about.
for the coffee, just for the sake of, now you have heard that Abel Gwanika wants the coffee for his campaigns from UCDA to give them to his colleagues, his supporters, at the expense of the other people. Now you can imagine, you see why they are fighting. First of all, they are using it for personal politics. And this was part of the problem in the budgeting, you know, that bill, which, that finance bill which I returned. Part of the problem was people in the... Because he doesn't like Uganda. Even if you pretend that you support Museveni, when you're indigenous Uganda, he will not love you. He just uses you in the time when he needs you. After getting what he needs or what he wanted, he doesn't want to know who the hell are you. Banda Uganda muzunguke. Okusinda dala Baganda. Ensi abajjajja mwe gye baalwanirira. Essaawa zino ng'etandise okubafa mu ngalo. Bajjajja mwe muli bagamba ki? Vidiyo lwaleero, abamanyi Oluganda, njogedde mu Luganda nemutegeera, njagadde osindika obubaka buno mu Luzungu olufuutifuuti. Nti n'abazungu abali kuno bategeere ebigambo bye njogera. N'abo abefuna tebamanyi Luganda nga bali mu Uganda bali bweru, nabo bategeere ebigambo bye njogera nti tubitegeeza. Ekigenda maaso tukimanyi. Kati gwe Omuganda ali mu diaspora nga olowooza nti Museveni akwagala. Ekitongole kya External Security Organization ku buli function Museveni gy'ategeka, oba ani agirese oba mayiga bagenda kubatta obukomo kuba Museveni akyanoonya Abaganda era Abaganda beyalikayo mandi gye baliye. Mayiga abaleetera function mugende mulye mubwegere mujja kubaluka ng'embaata emaamira. Abali mu Ngereza mmuteega ajja n'abali mu America agenda kujja mbagambe mutandika okuprofilinga omusajja omuna agaana. Zino fibi zijia kumwe, bajia zizanga, mubia chite ginate masajio kabaga bigambo binu, nga sirina ya kumpara na mtu yon, mbasome de mwana lovo understanding, evi nyo sivina denja kala mungi nyo, mubilinde mwichenjo kete mvidi yale mwja chila mbangi ni talitono. Saga la mkubila sisi musimanya ati binu wabiyo gira kwa sima yu wakura chini, no! Musiri kila nga yungo ngomu longo osewe ya siri kila mochi, mudongo oserezo. Nchidamu, buli chintu chenjo kila na chidamu na chitu ukirita na chitu uka uto mkubila nga teba nangu wachokera, no! Siri kila nga yungo mulongo ose, buwa itile yunga alimu dongo oserezo. Wanabagamba nga basomesa ekigambo kye bayita start ne diversion. Buli kimu genza mu kiraba tubabule bwako bugirizi kya afu. Fe bali batusasula okola ebintu. Nenga nabyo ogera de myaka esatu mabega ne munvuma. Ne mukola buli kimwagala. Nenga nze manye kubanga mbabuli ebintu mutagala kuwulira. Ekyo si kikulu. Olwaleero wendi enkya siriiwo. Ani agenda okwogerera ensonga zino. Musabire nnyo ssabasajja Kabaka mutekeke ettaala n'omukono gwe. Akasajja ako kafunvubedde okutta omusajja. Mukirizo kugenda kwange kuno video wale tusikale kulokusa tusazi ya kuwa bili. Musabire nye guanga Uganda, musabire nye wana Uganda, musabire nye presidenti, musabire nye wakungana. Kuna uwe mbega awega chaburani. Bumaro kubega nye wakuteka kwa mbega, nye mbega wakuteka kwa mbega, okume keleza makuse. Evita wabiyo naje mungia sente za Musa ini inga. Nye wikose baba itaba traitors. Aba genda kusee mwari. One way chitabu cha Musa ini inga sente nye wikose sewa. E chitabu echo, under the neath ones yacho, bachita traitors. Muliba traitors, baba manyinga ba traitors, muliba liba ankwe. Kati wogenda kusemwai, ngoya gana kutaka baka, baku wade senti, ogenda kubega chagwe, baku wade senti. Muchitabili wakuita traitor, amanyaga muba traitors, at the same way headquarters in Mbuya. That buraka book where you sign for money and missions, you are known as traitors, muliba liba ankwe, kuanga wakoze sa. Mukende zenkwe, mufune mirembe ANC ya fe. Video wede, kama makume.